katonda jiwe bweso bweso so kulaga yaba olina olina lutalo chine namuganza namuganza seja mwogera ko nnyo kuvanga nsubira ina ministry number jatambuza oba jatwala bwenalabye post jekoze ku Facebook newunyiza bwewunya nti kitegeeza be bantu abamu abavumaganya government kusaasira nze sinoonya politics siri bwa politics siri mukulembeze nti omanyira obukulembeze bwennina bwemaavuddeyo nenkola ekintu bwekityo namugaza okunjogerako ye alina mutima mubi kubanga alaba kusaasira bagenda mutumanga ssente oba bagenda muwanga obuvunaanyizibwa abutwalira abantu bwe kyebabadde bakulusi nga babba abantu kyenyiza okwogera kubanze bwe mankoze mazima sikoze kikyamu namuganza okuvaayo walutawali njawulo ya namuganza ne Catherine kusaasira kuba namuganza ali ku ssente ya mukulembeze ali ku ssente ya muli wa musolo kusaasira ze ndyako okitegeera kati namuganza mwavaayo n'agamba nti kusaasira wakoze kyaki gwe nga namuganza kikyokoze okuyamba famire kikyokoze njagalo tti famire ne bwe nagiyamba bwe ne bwe nti mba mwewunya bwewunya kubanga abantu abamu abavumaganya gavumenti era saasira omukulembeze w'eggwanga nti abantu abasinga bookolagana nabo bafere bafere tebakola kyebalina kukola kyekisinga okuvumaganya kusaasira akola ebyokusaasira bagala kufuna ki mwenale mubaddemu abanene bangi for example vice president yagambe yavaako tumulimba mahogani mubaani for example Fox Odoi abadde alwanagana ne secretary general kigulowoozo otya nti ezentalo gwosobola okuzewa zentalo osobola ozewala lwa nsonga nze siri politician siri mubyabufuzi sisuubira kwesimbawo wantu oyinza okuga nti nkoze kino bantu nnoonya kalulu temusuubira kusaasira agenda okwesimbawo anywhere abantu abasinga okukola okuvunaanyizibwa baba baagala kubeera nti bagenda kwesimbawo wano